Emikolo gy'okwambaza abasirikale ennyota abaakuziddwa Pulezidenti Museveni ku nkomerero ya ssabbiiti ewedde gitandise ku ssaawa 4:15 ez'okumakya, ng'omuganyi omukulu abadde Minisita omubeezi w'ebyokwerinda Jjajja Odongo akubirizza okwongera okwagala emirimu gyabwe n'okukolagana obulungi ne bibasanze mu woofiisi mwe baziddwa. Do not think that by pulling down your colleague you will thrive. You won't. It may only be temporary, but in the end you will equally come down, and indeed the greater loser is the institution. Abamu ku bambaziddwa ennyota ye Jeno Katumba Wamala, nga kati essaawa ddumizi w'eggye lya UPDF ng'asiimye Pulezidenti Museveni okukola enkyukakyuka mu gye, nti era ye mwetegefu okukwasaganya emirimu gy'ekitongole kino. Era awo tewali kuttira muntu ku liiso, ku kigambo ky'empisa tetujja kuttira muntu ku liiso. Ezo empisa tulina okuba nga tuzikuuma n'okuzongeramu. Ye ssaabaduumizi wa poliisi y'eggwanga Jeno Kale Kayihura ategeezezza nti enkolagana ennungi n'abantu ye yamuyambye okutuuka ku kkula lino. We are proud of the UPDF, the achievements that have been made to stabilize our country. Uganda has never been more stable than it is today. Bakira okwambaza abaakuziddwa ennyota kugenda mu maaso, ng'eno abasirikale mu kitongole kya poliisi bayisa bivvulu okujagulizaako mukama waabwe Jeno Kale Kayihura olw'okulinnyisibwa eddala n'ava ku lya Lieutenant Jeno n'afuuka generaali omuddivu. Jeno Kayihura nga tenneegatta ku basajja be asoose kusisinkana babodaboda abadde bamulindiridde Mbuya era nga bazze bamuwerekera wakati mu ssanyu ekisanyalazza entambula y'ebidduka mu bitundu gye bayise. Abaabodaboda bamutuusiriza ddala ku kitebe kya poliisi ku luguudo oludda ku Paalamenti, bwe yeegattidde ku banne abadde bakumba okufuuwa emirere ssaako n'okuba bbandi, bw'atyo n'ayingira munda nga bw'abawuubirako okwetaba ku mikolo egibadde giteekeddwa okumukulisa. Eno nayo Jeno Kayihura ategeezezza nti ekitiibwa kino akifunye lwa mirimu gy'akoledde eggwanga.